Abasajja ba Nicolo Kapanishias baawandika ebitabo. Ne bajja ne bakugamba nti akusinza wenkalikyuleetinze ndabanga planeti zino zonna n'ensi yaffe eri mu bbanga yeetooloola Kasoliki Church n'etaama. Baamaliza Vatican Astronomical Committee efuddeyo ne bakkiriza nti baali batuufu ne yeetonda. Oba njagala obukatuliki? Baavaayo ne beetonda nti bannange. After research ne bwe baakola. Lwali 16 bennyini ne bateekawo. Neku abantu abantu babuza ibuzo ali wabambuza ku Lucifer telescope. Lucifer telescope. Ebibuzo babuza ibuzo ikwata kulisi. Yeri mugeyene iyo. Saka kala sasa watu kana kuteka ku telescope je watu alanga Lucifer telescope Vatican. Eri Vatican wali ku basilika. Don't usaye nyoka. Kavali. Saka baada ka Vatican gundi observatory. Nabo beeka kasize dala. Planets zizo zitambula. Ejuwe ni mbulizi. Ne batuka ni wakiza nti asajja bali bali batu. Ne batuka betonda. Ne betonda lensi. So chenivaga. Kaka mbade nkulaga kusoma. Yes. Tugezeko kuteka we chintu e chila vika. Tuleme kuogira mwogere zitu kuhudyo no. Ne buwati. Kukuteka. Tuwako mye ku Napoleon. Napoleon. Ama so kugumula abe kalakasi. Bonaba muka kasiza. Kukuge mubaruti. Kambo unu ya alabi kajakusu. Bata ni kumuwa mission. Mission ya mje tugendo kuogela ko. Zali nyingi ko. Na ye tugendo kuogela ko ku mission. Ya manji kiwanga Italian campaign. Italian campaign. Ntimubisere vya director government ya dawo. Kabaka bamuse ne wadawo Reign of Terror ne, na yone vau miyake vili. E yali ajiku ya dictator bali wa muita Maximilian Robespierre. Na yone vamo sakalaba ke ya teka anga koba ne. Na yone vamo. Yone vamuta. Otoli ye basoka na muta ambuza chibuga chona. Omanyinga abadde president ne bakutambuza chibuga chona. Nyinga bakutambuza ne ngo chimanje nsibira wali kalamu. Bakwetoloza yo naba kunganya abe yo bonna baje bagobedere balabenga batta abadde president.
So ne wamu kati yo government never ne kudako director ne government kuvaluko imuru samu chenda mwena paka chenda mwenda Napoleon wachi wambira na kwato kuleze na yao mu director ne government Napoleon bali bamutia nga waliwo ba director abafuga naye nga Napoleon bamutia ye mugezi rwachi ye rwachi cheki mufuro mugezi ntino yani yao kenza ko military academy asome byechijase a military academy yali luda we yali bali ajitoba rabrena France Mufaransa. Yeye yali esinga. Aha, Mufaransa yali yo naye ndala zali yenda. Okay. Na ye Napoleon yakola ekiremye bannabyabufuzi abalala abasinga. N'omulembe guno. Okusoma embeera. Napoleon yatunuulira ebyobufuzi ebiriwo yagana okuyingira mu byobufuzi. N'abeera eri mu ntalo ze. Banabia ufuzi bete mula nebe malawo ne watu kanga tewali munda bia ufuzi gula baso vola fuga guanga. Solo kwa walibia ufuzi atengo li muntaru. Ne loka za politiki simuli umu kanjira nwani taro zangi. Loro omu ya koko ngari yeri ekasesu wa muya koko mbia ufuzi wano te ate nupu temuja kola chino temuja kola chino. Haida weweru kukuchoka mbibakura koko. Alayo nofu mwagandishu wa muya koko mpolitiki suwano. Na fanyo te haba nupu temuja kola chino yari yeri Somalia. Ngati alwani sababu kanya government. Yes. Nenga toli mu active politics oba politiki ingi. Time politics oba luta maguzi. Wabula. Wabula ya alieli kati Napoleon ya vye wala. Nabereri muntalo zizama. Banabi ya mfuze mfala ansabeta nebe imala uo. Nisikeza kachate. Abangi badeba Napoleon nebe bisera binu. Ubabu suri ya wabaka guira. Kwa ndiko kwa kalu ingi lebe ufuzi. Nebonone kama angu. Nebonone kama angu. Aha. Waka telere nakusino na uli rangi mtugia yokera. Ate biringa biri politiki partisan kati awo sigale tu gavana kasaja kalumbo bibiri wa oja ne kasidikile ne kakole oja kwesanse ngabera wo obutakanya bagize bese bani eru wavirayo kati ne Napoleon wechito wechali bonna abali abamanyi ufansa bali te bachali wo bese baweddewo Napoleon nga yaliwo ngabasigadde batitizi Chiringa tunadira government nga kayihula alieri ya dumina maje nga tunadira ko government elimu bani bamiri ya matembe abatamanyi kujia chijasi ya de ne tujja tuchima yo abatamanyi ya de nga kano wekajira wekati bakatira kati Napoleon we yali kati Napoleon we ba musindika commission mu bisaba ya director government lukumi mulu savu chenda musavu director government yali yewulira amanyi Bufaransa yina abajiwala na banji kati nesala wote tujja kulinda batulumbe fetu besoka ne basenika Napoleon ye Italy wagenda ku Italy ya ni campaign Napoleon lwali lukwe mu rusafu chenda musafu yakuba abayitali government yali efuge ye Venice negwa kutaka era wano najikaka ne wandike chiwandike cha dissolution negamba tuvudde mu bukulembeze yes kuba yitali yali inaba zita states ngateli wo yitali yakati wabula tuntundu busoga yefuga yoka gundi yefuga yoka kati Venice ye yali ya amani Napoleon state ngendala wezili ku Italian peninsula na hiyo yeyama ngawala wa Buganda bwe yali abazungu watu colonizingira kati Napoleon yalumba Venice ngawo no lumba Buganda okuba Buganda bali abalambu kati olwaku wa Venice oba jita Venetian government kabake yaliko na awanika na awandike chiwandiko nti bifuddeko mu France nawo ne twalawo Nungeli yeyo nga Napoleon ya wangu. Ya wangu si. Literally ba amanyi Napoleon yali mukufunda success mu ntale ezenja wulo. Ndabawo. Kakati wa amalo kuba Venice Napoleon yayingira ekibuga Venice. We yakolere ekikolwa abayudaya bonna kye bakkirisa. Ebiseera ebyo byakulwanyisa kye byalinga ebyamaanyi nga bwoba okirina kyeraki kyayamba n'egundi okuwangula. Poetiza oba atirale zaalingawo. Atirale ng'omusajja badiranga. Yakule okutuza baina industrial revolution we batandika okukola ebyuma ebyo bayinanga nga ba processing minerals essential wool steel ne wakati buli we bagiranga iron nga bakola abasitanga pig iron pig iron Bali nga bakola nga olaba buloka 99 njiraba nga bajja ne bakolamu
na yenga chino chabanga ne chishepu nga sibuloka nga nga olabo bako obaye konkevu nga olabo chipira chalo agibe aha kaje chwe ne kashepu ako nga imisibweka kaka ne bachita pig ayoni pigi ayoni nga badira ayoni ne bamukwasa ne bakola mu chibuloka bwechityo kati nge gwanga joko mu kubana nga buloka bwechityo aganji obera wa manyi lwachi we mtu kokola ntino machine cha kulwanisa basanu sabu sanu sa kuga pigi ayoni golina ne mukola midumu jatira le mukola biche byo byonna ne mukola biwagoni musanu sawali pigi ayoni kati pigi ayoni chali chikuru kakati bali nga basanu sebe ne bakola atirale Oria jana simba wali aga mundu ne waka simba mulai ne wali waka wako baby kompola. So kakati wechi wechi ali. Kakati Napoleon weba wangula Venice. Napoleon yekole chintu buli omuchi basu. Elaba atu kaba hisoye ne wagamba. Na hii ya chikola wakwa ya ine chigende wakwa. Owa jasi ya ina pajo ni yaba yudaya. Tuwasika tuchegu zena faba msumako. Napoleon watu ke Venice. Enkola yali etya mu Europe mu biseera ebyo. Europe bali bayina enkola ey'okusosola ng'omuntu atali mu Katoliki. Bakuwanda luluzi. Obuzibu bunene ddala. Era ng'ebufalansa tosobola kubeera mutuuze nga tuli mu Katoliki. Tosobola kugula ttaka nga tuli mu Katoliki. Tosobola kukola business nga tuli mu Katoliki. Olina kumakukiza nti nfuuse Omukatoliki. Kati Omuyudaaya weewaali empaka. Omuyudaaya yagaana okufuuka Omukatoliki okukkiriza Yesu. Ate bangamba tebakyuka kyuka. Kye baakola ne bagamba olw'enneeyisa zammwe wonna mu Europe yonna. Yonna yonna. Tukkiriza. Abayudaaya mwenna mwena kufunirwa kafo kamu mwenna we mubeera. Tetubaagala mu bantu kwonna. Sasana kwetaba mu bantu. Olwo batandika ghettos 15. Ghetto zatandikira yitale Venice era bagita Venetian ghetto nyonyola ghetto eno mpozo kujukiza akakatono wali ku Napoleon ene nanja kutuukawo ghetto eno nti abantu nakulaga nti nno otomanya empire we kwatira okukulembeze abayudaaya bangi bagobwe Spain yes. Abasinga badukira Morocco abane badukira mu biyitale bwe bawere yitale Olwempisa baba kako kufuka abakatuliki ne bagaana. Bwe batyo basalawo nti mu Venice ne baawula mu akatundu. Ne bagamba nti tetujja kubata tetujja kwaki mweneyo buli mu Yudaaya. Ne bateekako n'ekikomera ne bateekako ne fence. Ngera buli kiro babagaliranga nte waliwo ali ku rutini gw'olina okugalira Abayudaaya. Mulutawuni wabweyo. Na ye wano, babera yo mu mirembe. Yadengo butawuni bwali butono. Badira, abantu abali bawera mu Venice. Abayudaaya abali bawera emitwalo nga 10 mukakaaga. Na abateeka mu kantu nga kilomita tewera obuwanvu. N'obugazi kilomita kumpi tewera. Tuyinza kuba ha, olubiri wano runene nnyo. Kanyaga kya Kabaka. Square ya. Ndoza wakapimila kono nobulinani dewo kala uni. Nga kayanja kakaba kabwekati. Wapimile kono ne popo po. Oha nobulinani deka wabutono. Hey. Kayanja kakaba kabwekati. Mwabate kaba Yudaaya. Abali mituwale 10 kumpi. Ne wapela mubu yumbo wabufu. Bichi. Na yenga bayo dembe. Beza. Baza. Esenza. Vainzo wabutaza ulawa basalira munkambi. Ezaba nonyi wobuda mumbere. Ako bere nakuruwe baluma noga abanne ebyo kusatu ebyo. Echo butonde chiveko. Chagenda wala. Sia. Techizizi wanechizi wakuo. Muna kwete gambi kosanga sebo mukwano jeguli. Ngogusinda. Mhm. Eche geza kati gaza abantu bebiki. Abantu bachi. Bona labi aba malwali lungo ndebo bwana kudi mugundi. Enako eba gwera ka. Olaba mwe basadde. Yero ngabi kuno bwana bakumanufakije zinze di. Yoho. Kumbo kufela lwata andika mugo. Nze nakola ko nyo research. Nakola ko nyo research ku ID camp yali e pabo. Kumulembe gwa koni. Omanyi pabo ye refugee camp yali e kyasinze obunene kumpi ne munsi yonna. E pabo. E pabo. Wali okuba osalira kemi mwa yuwa. Kone jia wazali ya kemi mwa. Yira ipa beyo. Yari pa bo. Yari pa bo. Hei. Hei. Nukenda ati ya kawo na. Si balonyo.
Ebalonyo tewali ebalonyo waliwo we yabasalira ko naye tewali yali singo bunene pabonga no muntu wofa wo bwoti mukayumba ka kasisiro gendo ochima amazi ogendo kudda bakwadifai singanga dira olugoyero luomanyenyo oluwanike kati Nga kabendera jakudde lyolengere azayizo yizo okubula olunaku lulamba ndewo wakubuze ate boyingira mwana osanga yo muntu no nye naku ne batuka nokulanga ngewo wakubuze je wale saba nabo ngobuyumbo obuli wali naye ngo okuzala okuba wali anti senta ji wajanga akayimba ko nikakubula labo wesuke ka komula nga mulimo omusajja Yes. Soka akati abayudaya ne babateeka bajita Venetian gondi ghetto. Ye ghetto eyasooka. Era n'ekigambo ghetto. Kyava mu kigambo abamu kiwakanyizibwa tebali shuwa wawe kyava. Abamu agamba kyava mu kigambo kya luyitale bageto. Bageto kyali kitegeeza. Akantu akaliko boundary. Akafa akaliko boundary. Kali nasubira lwokuwa bali babateredde ko boundary. Akaliko ne boundary kigambo ghetto. Songa atawo mubagamba kyava mu kigambo kya Luyudaya geti. Ekitegeeza ki? Geti kitegeeza ebbaluwa gye baawanga omuntu nga mugenda okwawukana. Tunika Moses nga bagamba Yesu nti amateeka ga Moses gatulagira ngo okuwa omukyala ebbaluwa kakati bo kye basuubira nti olw'okuba bano baabaawula mu katundu kaabwe nga olaba nti wali separation mwawukanye na bano baabaawula ku society endala ya kwe kukayita geti nekivaamu ghetto naye nga ebisuubirwa ennyo ebiza okutambulirako awo kakati ghetto eno abayudaya baabeerayo mu mirembe okumala emyaka bazaala bakola tebalina buzibu bafulubamu ne bagenda basuubula ne badda ne beesulira omwo mu nnaku yaabwe naye nga weebali obukyaki waabwe babulina buli kimu naye ng'embeera tebakkirizibwa kugenda kusenga mu bitundu birala eyo ghetto kakati wano Napoleon bw'ayingira Venice Napoleon n'embalaasi z'olwayingira obudde bugenda okuwera gy'atambula Venice n'atuuka ewaali ghetto eno ey'Abayudaaya bwe yatuukawo n'embala n'atunuulira ghetto n'agamba bino biki n'agamba abantu bano mbukiki ate mmwe mbufe tuli Bayudaaya mukola ki muno n'alagira embalaasi ne basikawo bighetti byonna neziyingira nayingira mu ghetto ghetto byonna n'abisikawo lwaki babaggalira Jukira ya wangi. Nabisikawe bige. Nkuwe chiko lwechaso kera dala. Ngabubuli ingo. Abayudaya wa watu kene wakama. Newe chive chochoka. Chama la bumazi. Ya kula kechisa. Kusibira munu komera ne wakake. Musuka wanu. Mwetu wakate wanu. Mwemuli wa wanu. Chiba ngaba ya bigengi. Kakati ngababe na Napoleon ni watu keri. Yatunu ya watu naga ibichibi no. Ngabayudaya baba kaka. Okwesi wako kafulaga. Neka bandana. Buli mwobero kukwawula ne wafuluma yo n'ogenda eri bakwawula nti ono muyudaaya nga tiketi zenda kusino lusika banga kakomu akati nga tota deko na aka nga kalinako bajita Star of David akabonero kaba yudaaya ako bwe kati ayo Star of David nga buli omu olina okukesiba n'oluntu nga lumyufu luliba ne kabanda Napoleon n'ababuuza ekyo kiki mbwe ati muna ekino kitukakatako fenna okutwawula ku Bafalansa kiki byonna mu bijeko towa kasukeri n'abalagira kati muteekeko bubandana bakita tricolor fulaga ya Bufalansa kakati eyo ezo zaali idea z'aba French Revolution equality liberty fraternity mwe muva fulaga so n'abalagira nti mwena kakati oba bubandana mwesibe namwe mufusa kati Bafalansa mufananya Bafalansa kitabangawo mu Europe yonna okukera nkya ne bakizo mu Yudaya kyafaananye ba native abalala nga neighborhood basimanya ono abo mu Falansa abayudaya mulina kubeera erimu temubafaananira ddala Napoleon n'asooka n'akijjako 1795 afuukaki wabula jeno erwe luweeri omulwanyi ekyabayudaaya kyabakolera ekitagambika so yagenda okuvaayo nga geta njijjewo eyitale obukulembeze obwaddayo nga bulina okube nti abayudaaya basosiyetinga n'abalala bonna
Ntandi sokula gabichi vya kolera. Bawade babuza bichi vya kolera. Napoleon. Yeah. Yesu nata baamune baita Napoleon. Yabari bareti ngokuba jamu gete soka. Songa ghetto zino zali. Ghetto zali muyuro kwezi welela kodala. Sanga de kutambuza kutu saa tuja zo gira kao muusemataro woku bili. Omanye chiitibwa ghetto. Muja kutuka mkwate kumatama muti. Abamu wajatuka bagayi tulikomu isa hii ya kole kulichia ya gala. Kuna kujemuji okulabu. Omisa hili yabo na abo. Kumache chitegeza, inabu zinudaba kati ya basomani. Basu mida masumiru gafi. Nubia bida na abana gafi. Kati elio. Abandika, orama elio. Katungwa chuma singa maaseo. Anabira president ya gama. Omanye chinabira au. Babere balonzi. Omanye chinategeza. Atendonga na wano. Eda balonde. Eda biwe imu kuiwangusa. Government ya President Museveni. Chino kanchiba gambi. Katikuwe musubiro londa. Omusubira. Bajja bulida chika nze nagenda ko bachita gundi bidibidi refugee camp bidibidi waliwo pagirinya neri ajumani then bidibidi eri yumbe na yetu atabula motoka wetu tukumalida chika ngabiri nga tuli ku refugee camp yokobu wangu na yanga sawa zalinga mu 12 enjuba egenda kugwa wetu akasana ako nga naye enjuba wekuba raise west olengere fufu mu bange tunka abantu obunji abali mu bidibidi camp refugee camp abafuge suwa radio sanga aba UN nga bameze nenchi acha mu bigere aba UN aba yamba abantu ba refugee baba terawo saruni za mwerero teka obutesi mutwe ne bakomola takisi wogenda ko mukata uni baba terawo bibasi bya bwere buli chimunga kya bwerere bali Uganda so che magati abantu ya mukene che mugati abasajja abazungu bajja kujja bakube mu 7 temumanyi kiyitibwa muzungu tebasobola kudira gwanga ngeryo bali destabilizing songerera mu 7 imba wabitufu America charge twazo kubere gwanga eliyenja obajita na melting point oba melting pot nti Europe yali boiling pot America melting pot muferi yabizubi bibajude mwenese bafumbye namuja mu America ne muwewerereyo abava mu Ireland abava Italy bonna beba kola America chovala ba America kiza mu rights zaba ma unite buli mtu umuleka abere mu nsi jageze kubasingana fwe watu sosola abasoka mu Ireland tetuliwo kakati abana ba Uganda nga ba refugee bava buli wamune bajanga baga mu seven mu mweso nyuwe kakati wachi batusala ko buyambi babera bali nabye batagala just we wakakate mu byumutagala okusinga kati kati opposition tuina kugenda mu abantu tubakuyiga ati nabo mwino kubanga muleta police la ganti mujja ku accommodating abano obulungi ambulance yabe cyangwa ayamba nabantu abiye ya ebo abasungu sibye balabala bangaga bamanya byo seseke bwa obabaka eh ekyo nebo chogeyo chanti tuwa ambulance abasungu te mawanga bamanya mwanga gakuse era system ya ino kukola kwevyo CMP era wano tetusobola kuchusa ne munaleta buli mwaka naleta bwambyure situina che tujja kuchusa kubula mu bwabantu kya manyi ni abantu batutegera baba tegera lwaka ambyure so zitwa le miyango olumala olumala akalulunga baduka nazo ali ola byasereke the constituents yate wagira bali eh soka akati awo yali mchono libona akati teli yeyo sibanyi bana atubulira nabo je bali yeyo na yese singa sanda wangu yali yadana yinga yali akadewa mbiulesi libona akati eh lilia bate kawera chibabanyi tino obogwe ndogenda nacho bagambe muzimbe akalwali yesu kulambira sisizimba akalwali akatana naye amanyu wonoka to jacketika Olukira yambiyo singa chikuba mchikomerachi. Kale felizi mika. Semisi minyani kaya ya wadachi sobode. Kale ya wadachi sobode. Kaseki zampo weli. Soka kakati chiecho. Chie hula ganti no. Barefi jiba. Neba wela. Ama anga gaba koze sa okufuna akaluru. Ogenda okugiranga akaluru akava West Nile. Akava echiangu wali. Bulie wali choloku wa manyono ngomu kule endese. Yaba yami. Bote baina yu mtu mnala mnunuzi kwa manyi. Ani yali yaba tukiride. Yali yaba koledechi. Abaruani dira bote basa sura msoro waliyo msoro kwa OTT bagu tu alanga nita kujisifu msaja anonya nana kutaina na salamu tu omunyumiza OTT obero funye chibicho police mbijo oba chogendo mu campaign ingira ko chiba chifunyo tabitegele mu balagenti atefe tujja kuchusa obulamu kuva ne kumbere eno je muri uve mu camps yes tujja kukola abali na skills tubasomese oba mufuka batuza abanada yo muddeyo muntu atunagambe kantandikirawo yagenda labanga ne US ijasomeddemu uno yajirita takulabye ko kumugamba anti ategoja kuleta ekisinga huko bamaliza bazo kizoga kidogo va kama basa to inacho sazeku sema ni za bagenze noli abali okumpi sokati Napoleon
najja kolecho nabata che kyasoka era ne wapa mu ghetto yalinga lubiri yes ne batandika okufuuka olwa Attandika chiddako tanga bana sibide wafunda wali wafunda atondola bashangayi ghetto kyasoka nacho Japani yeah. Atewe ya jaya ya manyawa bandu kande wa kenda ne chia inaba. Omu isa hili wali woja hata atu. Wali. Senga mazi wali wali utindo na yoba alibadeyo. Abana. Babo na abona nyo. Kongo, buli wamu, aba isa hili bagenda yo. Nenga kwebio vyo na chichi. Simani. Strategy yawe. Kato sasane. Mwetuli ya sanganga Argentina yefusa superpower. Tulibera yu na aba somo lopuo gerera. Chovola vera shanjewali. Buli wamu. Ne China na yoba hali wa yingide. Ela jewali. Tubere kwa muba police maker. Abali yamba isa hili. Chovola Europe teba somo la kuba gamba kwa na chiba yingida yu wone. Yali strategy. Kakati tuvude lukumi mulu safu chenda musafu tutuse lukumi mulu safu chenda muenda raundi miaka ebiri bafude yitale bachiwangudde Napoleon bamaze wamusindise emisiri bajita Egyptian campaign echali emisiri ate chanyuma Okakasa. Napoleon yegirisi ze Misiri. Ku pyramid bajita Battle of the Pyramids. Napoleon ngalwana gana ne Ottoman Empire obaye take kati Ottoman yaliyefuga. Napoleon naji kakati wane Misiri. We wava ekintu ekyatukize ne bagamu Napoleon tumwesonyiwe omusajja tumuwe sala. Abamu bagamba kinziko kuba kyali kyabulimba. Naye ngabalawaga tekyali kyabulimba kubane baluwe ezimu. Simanywe na afunye obudde nali jibasomedde mukko. Ebaluwa ezimu. Ezimu archives. Nekati. Ebaluwa tumanyiza Paulo. Liyaba koliso. Wale baluwa edala atawo. Edo yali ya Napoleon. Eliachi. Liyaba Yudaya. Waluwa jia wandiki na gondi Kastagani. Yali minisa wa intiri ya neendala. Kakati Napoleon wanda ku Egyptian campaign. Yasimbula amagye okuva e Italy. Najja yolekera. Ajja wa mbutunda wonna bu Syria, Battle of Aleppo, bichi bichi awo. Najja atuka akafo bakaita Ekuri. Battle of Ekuri. Kati saino kiri mu Isirayiri. Napoleon yatuka wano. Bayita Mediterranean yawo bayitanga kumazi. Bakuba eno Misiri. Napoleon na wambe no Misiri. Ngole chimulesa Misiri. Ayaga, Napoleon yatuka naba gamba bakulembeza ba directory government. Yomulabe wa fasinga kati. Bungereza. Bungereza kazinga. Kali kazinga. Hey. Eno mu Europe wano mainland. Nga befunzi zabo nao. Tebaba sobola. Tebaba sobola. Iberian campaign nyeno kupoti gobi Spain nibyo nanga babikubye. Focus eri kali kazinga. Kati bungereza. Naye yabagamba bulungi ba director aba director government. Timba budi the sawe mtusobola bungereza. Okugenda mu utalo nayo. Mucheso nyuwe. Wabula katujinafuye. Tujirumberi obusubusi bwa bungereza bona buyimiride ku India. Mukole ebintu mu factory mu isam Mediterranean mutwale. Katubalumba wona Misiri baje tulira tubaje Misiri tubagobe ku butale bonno wewa India ne Misiri kwa Misiri byali nina byali nga basubuza ngo busubuzi wewe sa obungereza kati strategy ya Napoleon tuyetu wambe Egypt bungereza teja kudda kwegirisi zawo nalumba Egypt baba meruke naba wangula yali mulwanyi oyo kai yee Napoleon yali yaba wangula. Yaba wangula ba suba mameruke ba Ottoman. Ottoman. Yes. Waba wangula. Addeno ku Saidi ya Syria. Yaba yo. Na atandikia Battle of Aleppo na atuka ku Ekuri akataundi. We yatuka wano. Yali abazo okuvaawo amaloka wangula ayingire Yerusalemu. Wenzijo kubalagira olwobudde.
Kamba kumi wano tujo kutandika kubate yu. Malangeli ya lietia. Yerusalemi te yatuka. Walwebi yatuka uo. Te yatuka Yerusalemi. Te yatuka mba bindeka katono. Yemi tuagayo kumanyi. Yes. Chicha mbebe sotuke Yerusalemi. Mm. Nangu kumu manyi. Mm. Mumanyi vuru uti. Wawono rumuwe ya pereza. Birthday ya liya mama. Mama wena yutu wali tufunde kumpe. Yee bambi. Mm. Mseke mnebe ya njigiriza mkuti. Wabude mbibia masumu ya masumu. Okuvobu tonga tulila mola.